ebiseera ebisinga ngenda nensaba Mukama Katonda nti bwe mba nga nkuze nga ntuuse mu myaka egirina okubeera omusajja ow'ekitiibwa mu society, emyaka gye mpita reference age, buli muntu gy'alina okujja okukwebuuzaako, naye ate nenfuuka ekitagasa mu society, nenfuuka public nuisance. Bwe buba nga bugagga bwe bundeetedde obikola, Mukama abutwalanga. Ekinjogeza kino eno kye kintu kya ekikutte amawulire almost for now, this is the second week, eky'omugagga Lwasa. Mbyobuzabinze nnyo bulungi, vidiyo ezasooka naziraba, nesembyeyo okufuluma nagiraba, naye nagamba sijabiwa budde. Naye kinnuma, mbadenga neebuuza nti omuntu ali mu myaka gya Lwasa, omugagga Lwasa, if I'm not mistaken, alina okuba nga ali above 55 years. That is one factor nti mukulu. He's qualified to be a judge. Alina okuba nga alina abazzukulu. That's one factor. Another factor, mugagga. Eky'obugagga bwe mugagga buli ensi wet Uganda wetukira okubalira mu bagagga, just know you have some good amount of money. And then he's a public figure, amanyikiddwa nnyo mu public. Sijja kutula wano ng'ambe nti ye musobya ku zino video, naye according to me, my analysis, ekituufu Lwasa yali mutuzanyira ku mutwe. Lwasa yali mukulizinga video ze zino eno ez'ekisiru. Lwasa lekera awo okuzanyira ku Bannayuganda. Bwetegeza video za Lwasa zino, video mpya. So the fact that nti video mpya n'abatanza abeera totally excluded. So for her case, she's mutually exclusive. Kiba kitegeeza either azikute mu period ya this new relationship okuba lwe yakuba embaga paka kati, kuba n'essimu eri mu video eya Lwasa mpya, tanamala nayo kusuka myezi ena, okitegeera. So this guy ali mu kuzanyira ku Bannayuganda. You know, there is that homophobia. There is that feeling y'ofuna nga okoze headline mawulire nga blogs zonna zoogera ku ggwe, ng'otrendinga. Kati eyo feeling bw'oba wali ogibaddeko n'olaba nga otuuse period nga tokyalinayo yadde nekola memu muggulire, otuuka ogamba nkomyewo ncya mu ki, mu public eyes. That's one. Lwasa yaliko yayawukalane n'abatanzi na training, of course n'abatanzi is the public figure mu picture eno, nti fena gwe twali tumanyi. So oli yali aridingira ku fame y'ono. First she's a beautiful girl, TV presenter, like, you know, naye n'amukola ekintu omuntu omulala yasomako yonna kyakola n'asirika. Kati ekyo kyaleetera okubanga Lwasa efforts zonna zaateekamu okuridingira ku fame y'ono zivawo, like ava mangu muki mu public. Kati abadde atuusa ekiseera nga tewali n'amwogerako, according to me, n'ayingira essimu ye n'agamba kansooke mbateereyo. Because olaba bwetereza video zino bamurikodinga, he is aware, kuba tunula ne mu kamera n'asimayiringa, ate video zimpya, ate Lwasa n'obwalwasa ye baba tanavaayo kuyomba kulaga nti asuubiriza mu gundi. First of all, nabatanzi excluded, meaning baba wakusuubiriza muntu alina suubiriza mu mukazi we omupya.
obomu ku bakazi be either oba nabanga yafunye yenkwa kyawo gyabadaalya ne be recording. Omanyi it is his game. If you've been following him for some good time, ye muntu wa kikazi kukyambula kuteekayo ku mawulire like that. So me, I have a strong feeling on Ofala yali mu kutta video ze, and I'm like 95% right. Bakiyita kukuba jinja mu kisusunku alabe ki ekivaayo, because tubadde tusiriikiridde nga teyamwogerako. Ndowooza nga n'akasimu ke tekakyavuga okuba munnamawulire, n'agamba kankubeyo ejjinja mu kisunku. Na Lwasa gwali mu kutta vidiyo zino, neerekera okutusirwalirako. Weetereeze daye masako olinye olime mwanyi. Bwebanga ssente zikulemye okulya mu bulungi ng'oli e Kampala, de Masaka olime mwanyi. Omusajja ngo just no omuntu ali mu myaka gya Lwasa, mu stecha ya Lwasa, nina hopes nti ayina abaana like abaana abansinga obukulu kuboyo Lwasa alabikwa kubanga n'obwajjajja buyina ayina abazzukulu. Musajja mukulu kubanga wabanga desire ya trending nnyo mu 2009-2010 ne Lwasa, ngero laba Lwasa era kalivu kona kali kafuse ka white, meaning yali ayingidde olwananga mu 2007-2009. No? Kati ever since then waise emyaka nga 10-11 akomyewo mumu n'ebizo ebyo ebyekisiru. Danbis Snipes, cyber nako.